abasinga gwamenga mama fiina olunaku lwaleero mpaliriziddwa okuvaayo mu butongole okwogera ku bulimba oba okwogera ku mukyala anjolonga anzivuula gwe simanyi kubanga simumanyi tabeerangako mukwano gwange sikolangako mulimu gumu naye sisuubira kuba nti nina we namusanga ne munyiiza naye atambuza obulimba bungi nnyo naye nensirika kubanga nze nimukyala mwegendereza nnyo era mwenna Uganda yonna mumanyi nensi nze siyomba na bantu sinaawuuza ntalo ebiseera ebisinga ebyange mbimala mu baavu mbimala mu kujjanjabaladde bange na bizinesi zange omukyala oyo yatandika okunvuma omwaka oguwedde 2019 nentandika okulaba ku mikutu gy'amawulire ku social media ku lediyo ng'agamba nti bamulonze yankulembera from nowhere nendowooza nti kisoboka okubeera nti osanga ayinawo ekibiina kyatunze atambulira mu kibiina kye ngenda okulaba nga akazizza n'okunvuma n'okuŋŋenda ennyo ewala nze ni mukyala mukulu nina abaana nina abakoddomi nina bannazaala bange n'abasezaala bange ŋŋenda okulaba nga avudde mu by'okwogera ng'atandise kuvvoola okugeza ebivumu ebisinga mubadde nga mbiraba mama fiina asooka nagamba mama fiina yankulembera nze ekibiina ekyange bakiyita Uganda eddagala n'obuwangwa bwaffe ate era nina ekibiina ekigatta abasawo b'ekinnansi joint forum mwe bannondera 2018 ku Tavern Woods wali e Kamunsu ensi yonna ng'eraba ntambudde mu bukulembeze bwange okuva we nalondebwa 2006 sifunangako ku ntalo ŋŋenda okulaba ng'avuddemu ebyo ng'ayogera ne bwe neebaka maama fiina asula bubi maama fiina alya kino maama fiina kati essaawa yonna yanneetondedde okugeza namulabye ekisinze n'okumpaliriza ngaga nti namwetondedde avuddewo talimba ggwanga lyokka ne poliisi n'agirimba yasuka n'agenda ku poliisi n'abagani maama fiina agenda kunzita maama fiina ayagala mwana wange poliisi egenda okunoonyereza ekitongole ekiramba wesukire ogende egenda okunoonyereza ng'omukyala si mulimba mulwadde avudde agenda nti maama fiina mujja mulaba ku bbaasi y'eruzira nenoonya zeni nasooka nensika ninga osanga omukyala ono ayinza okubaamu amagezi kuba mukyala mukulu ayinza okuba ndowooza alina ebigendererwa bye ayagala alina kyayagala okuyisaawo nti bw'oyogera ku maama fiina olina kyoyinza okuyisaawo neŋŋamba kansirike abantu nebatandika okumbuuza maama fiina kyo kyekyo ekituufu omukyala akuwalampa mande up to mande akwagaza ki abasawo bange ne batandika okumbuuza mukama waffe tukoleze tutya omukazi ng'ayogera ebigambo ebiteewa kitiibwa ayogera ebigambo ebitayisibwamu maaso kwegamba ebigambo ebitasobola kugamba muntu kumuvuma mu myaka gyaffe tulina ebigambo ebitutafulumya ate mu myaka gyaffe empewo zino zetwogerako naddala amativi n'amaradiyo omuntu aba yeetaaga ekintu ekiririyo ekituufu baba kusuubira okuba nti oyogera mazima tosobola kuvayo n'ogamba nti maama fiina yanneetondedde nze nina vidiyo z'omukyalo oyo kyewuunyisa bannayuganda nti omukyalo oyo yatuuka n'okumperezaako vidiyo ng'ali bwerere bukunya ng'ali ku buliri bwe ng'ali bwerere bukunya ku buliri bwe ne ndowooza omukyalo ankwana kiki kwegamba nanoonya kyayagala nakuweereza whatsapp nagamba nti nze nkimanyi ogenda gibikulwa tojja kunziramu naye naye ogunaaba mwaka nziraamu byonna saabiteeka ku facebook era byonna saabiwira bannamawulire mwe bannamawulire ngenda kibalaga ekifaananyi so akoze ebintu bingi maama fiina talina ntalo na muntu yenna nze nandibadde musaba abeere ku bizibu ebisobola okumuyamba asolovinga ebizibu bye ne famire ye n'abantu be asobole okweyongera mu maaso oba ayina kibiina kyagere mu maaso nakyo naye maama fiina gwaliko teyamala kuvuma bantu okukola erinnya
Mama Fina go lampa. Nze naita mutanu lokole erinya. Erinya libadewe miaka abiri mwetano. Ngali standings. Olivumide emiezi munana terichi ukangako. Buliruwe siku damu noroza nti gokola linya. Ne abantu bajajinga. Abantu bakujajinga. Nola wa mafina yambi mtu wagenze kudukira mtu wa muyambi. Mama Fina centers ya muroni na yamba. Luwachi tori ya muroni. Mchala gwe. Abantu ngaba itagoku bayamba. Abantu ngaba inebizibu. Waliwe ya kusindi kanga gantaya gara nyambi bantu. Kwa obusa wabochi manyi ti Mama Fina. Ebanga diyo na agenda kulembera basa wabechi nansi. Alimala kuwa. Obaboni ba mkuwa. Tuine mitendela mwetu ita. Okulondo omukulembeza kulembera basa wabechi nansi. So si kuvei noga manti. Otonze uwa chibina acho. Noga tikatinza kutuwala. Ye mbibina bie mkulembira. Waliwo echibina katingecha ninakosa. Sinza acho kulembira. Nenga chotovanga yu kufuma mkulembeze wacho. Bobanga toni nako. Nga tewane gomba ne pita wandi komi. Mayo mtuwezo kwa mwe gomba. WhatsApp zo mpeleza zo nina. Ngeenda zijayo. Era nama zeda okulaba. Nama teka abange. Okulaba nga. Tuchigonjola nti mukwano komia nkwegayiride komia kubanga nzo mvumye banga dene nyo senga nali wagama nti nkutwala luzira ati senga nakutusayo kubanga obujulizi bwa video zo nazo genzo mvuma obujulizi bwa audio zo nazo genzo mvuma recorded zo nazo badonvumira ko kusimu yange zo natwazi pretense zo nanzirina Mama Fina sina kyenkwagaza. Mchala kula nama. Sina chie mkwagaza. Dekera okuvuma abantu. Dekera okuvula abantu. Kubanga nze govula. Uganda manichi chie mkola. Abasawa natani kubakule mbila biri mkaga. Echibina choyo gela ko. Uganda edagano buwango wafi. Chiri registered mwenye njiko. Nze director wacho. Chiri nabasawa basuke mitu alabi. Ali neva kwecho nina na kino kyenkulembera abasawo betwe gati dawa mu joint forum. Nayo kina ba member abacho. Kwegama ati newe mbanga ndese eche gati dawa mu ba member betuina. Nga tulonze president akikulira akuire bibine ebyo. Kino ekya Uganda edagano bwango bwaffe. Kyange tekirivaawo emyaka n'emyaka. Kyewunyisa bwogama ati ba wange yayina nnyini kibiina. Basebo ne banyabu abantu abasinga baliko ekyamu ku mutwe. Kubanga omukyala asaasaanya obulimba bwennyini nnyini obutali butuufu. Aguddewo bifayiro ba poliisi ne baseka. Agenze naggulu poliisi n'eseka. Buli waalaga bamusekerera busekerezi. Bw'obanga olina ekizibu maama ng'oli mulwadde nkwegayidde bakutwale bakujjanjabi naye nze Mama Fina wo munnange ndeka. Bw'oba wanjagala ng'oyagala mbeere mukwano gujja ogaye nti njagala obeere mukwano gwange. Naye sikulina ako mutawana naye bwe kinaalaga nnyo omanyi bw'onyigiriza nnyindo gireeta omusaayi nze sitera kulwana ntalo era nze sirwana ntalo kwa Mama Fina njagala omunaku asooka mpaka kwasembayo naye bw'oba oyagala nzigyeyo obwenyi mu kulwana olutalo ndagire ku bannayuganda nti omuntu alwana bw'ati olutalo nja bujjayo gwe gubadde omulundi gwange ogusoose kulannama. Okwanukula n'okwogera erinnya kula nnama. Bwe gubadde omundi gwa gusoose. Ate togenda kuddamu kumpulira nga ndyogeddeko erinnya lyo. Olw'ensonga nti wayagala nnyo ndyogere osobole okutunda. Kati ndyogedde bw'oba otunze ekyo kimala. Wayagala nnyo mpalampi oyite ku nze otunde bakumanyi kuba omuntu walaba ng'oli ayogera ku Mama Fina nga ani oyo namwogeddeko. Awulize ki ekikwatagala ku Mama Fina waabwe. Kati bene babiganyi okukola nja kusayira amagezi omuntu gasobola okusayira omuntu nga atasobola kusiba mwagwe omuntu atayina mpisa. Katonda akunkumire. Omukyalo oyo mbadde saagala kumpaana toddamu kunjogerako kirungi toddamu kunjogerako kibi toddamu kumbeererawo toddamu kundaba noga ti yayogedde bulungi bati yayogedde bulungi. Ekigambo Mama Fina mukyala kikuve mu kamwa. Nzija mu kamwa. Toddamu kwogera ku kibiina kyange. Kubanga nange sisobola kwogera ku kikyo. Toddamu kunzivuula mukyala. Toddamu. Ffe twakuzibwa tulina empisa.
twazaalibwa nga tuli bana kutwerwanyiko kati gwe bw'ova eno oyagala mama Fine yava mu bwawu sigaalo era nabwo obadde ng'obunvuma ku leediyo ne ku ttivvi n'azimba erinnya Uganda n'emumanya ng'emumanyi nga mama Fine ayagala buli muntu ng'emumanyi nga mama Fine atasosola mu bantu gwe n'ova eno weerippa ku kigaali n'ogamba nti kankolere ku mama Fine erinnya nsobole okwambuka mukwano erinnya terisobola kuwangaala eryo erinnya liwangaala olyezimbidde okiwulira liwangaala olyezimbidde naye kiyinza okubeera ekizibu kubanga emyaka gyoze soga nti maama naye okulizimba kati okutuukirira nga maama Fine ng'ate ofulumya ebigambo ebyessamatto oba ebigambo ebyobulimba maama Fine neetondedde nga neetondera ki ye nga nkulaba waze nali nkulabinako bwe nti okujjawo okulaba ku ma TV maama Fine ayagala omwana wange nze yazaala nga ndi muto nga n'emyaka 16 nina abaana bakazi bakulu bakuze owo mwagaza ki maama Fine angoberedde poliisi egenda okunoonyeza bakola risaaki bajwe nga ayinamu yayo betulidde kwegamba simanyi lwaki oyo omuntu we yandibadde akugamba nti maama Fine tanaawuza ntalo tanaawuza ntalo ze nabeera n'oyo mubaawo nze sinaawuza ntalo bamumanyi nti maama Fine tanoonya ntalo naye kati we bituuse nkusaba bannayuganda omanyi bo basalawo buli olukya bannayuganda banda byentambulidde ku ttivvi ne leediyo okuva mu 1997 mpaka kati bamanyi maama Fine yani tebampulirangaku mu sikando zino we bituuse kwe kusalawo mbiteeke mu mateeka oli wa ddembe okunneetondera oli wa ddembe obutanneetondera naye gy'erinnya maama Fine mu kamwako namutebirijje mu kamwako ekibiina kye nkulembera kijje mu kamwako bambi kola ebikugasa ebisobola okutwala mu maaso naye nkusaba toddamu kunjogerako ndi muzaana wa Ssaabasajja Kabaka okiwulira mpeebwa ekitiibwa emmengo ndi muntu w'abantu wa ba bulijjo bampa ekitiibwa bwe bakulaba ng'onzivoola ate basinga kuvoola kantwale omukisa guno okutegeeza abasawo bange bonna mu ggwanga nti obulimba obadde busaasaanyiddwa n'abantu bange n'abalwadde bange abali ebweru n'ebitongole bya gavumenti nti bubadde bulimba wadde nga mbadde mu mbuuza nti bannange ekituufu kye ki ekituufu nti nze mukulembeze w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Uganda eddagala n'obuwangwa waffe ate ne ntwala n'ekibiina kya Joint Forum kye bannondamu omwaka gwa 2018 nga Joint Forum kino kye ndimu nkimazeemu kati emyaka egiwere 10 so sivangayo kugamba nti obukulembeze mbusudde wali era mbutadde abasawo banteekamu obwesigwa baddamu ne banteekamu obwesigwa sisobola kubasuulawo nja kusigala nga mbalwanirira era nja kusigala nga nnwanirira obusawo nga bwe mbadde nabutandika eddoggulanyo okuva nga ndi muto nja kusigala nga nnwana naye bwe obadde bulimba bw'amaanyi nnyo omuntu okugenda mu ofiisi ezimu tulwali tuyingiramu nti ate oli yaleese ebbaluwa nti nze akulembera abasawo bassebo ne bannyabo Pulezidenti Museveni ammanyi nti maama Fine yakulembera abasawo Pulezidenti Museveni ammanyi njogera naye wemanja gayidde amanyi nti nze akulembera abasawo naye Uganda eno yeegasseemu ebintu bigi yeegattamu obulimba omuntu ayinza okutambuza obulimba obulimba neyeekanga ng'abuzaabuzizza abantu mmenge mmanyi buli mwaka nkiika nengula certificate Ssaabasajja mmanyi katikkiro wa Buganda mmanyi na wano yali azzeewo okwo ku ddwaliro n'ajja n'andabako nga nfiiriddwa omwami wange so obwo obulimba bw'omukyalo oyo ebigambo byakwesanga bingi kyevola banvuddeyo nti tocha gyantaddeko ebbanga eri bukyansirika mbadde nga nkwata ebintu bya buli kyanvuma nga ndi kodinga bukyanvuma nga ndi kodinga amaloboozi gampa nga ngenda nga fulumiza mu mateeka essimu zankubira nga nvuma nga ngenda ndi kodinga amaloboozi ago mbadde namufuula wakulikodinga nga musuubira nti olwaleero ajja kuvumayo nga ndi kodinga so nanvuma n'azingiramu n'abaana bange abaana bange bafuna tocha essaawa zino maama Fine oba ogambye nti omuliirire kiba kinene kyoyinza omuliyirira yensonga lwaki ngambye nti bw'anaaba tavuddeyo kuneetondera nja kulaba bwe nnaakola hati sikala ayinza okundiyirirayo oku nga osanga ayina essente nampa biyoneze 10 nensobola okuzaawo obwongo kubanga obwongo ndowooza ayagala bufuula bulwadde
ayagala kunnemesa kujjanjaba. Olunaku emazzi janjaba abalwadde abawera ataano. Oli bw'anvuma ne nnemera okugenda okujjanjaba abalwadde bange. Omwana wange bw'ambuuza basomera ku tayibu, omwana akubuuza mami, baagambye nti waliwo omukazi akuvuma. Omukazi yaani? Kwegamba nga n'omwana kimusobedde, n'otandika mmutuuza munnyonnyola, n'omwana nga abaafuna tocha gyali ku ssomero. Fina ali ku university, ali mu kibuga akola na banne. Abali nga mga Fina, oyo mukazi awalampa mama we yaani? Omwana wange Swabula Musiraamu. Omwana wange Fina Isafina Musiraamu. Omwami wange Musiraamu. Ovaayo ompeebula. Yali akimanyi nti bw'anaakyogera bamasheeki bajja kuvaayo. Banvume ba Sekamuzaata aveeyo. Sekamuzaata amanyi ani Sofia. Amanyi amanyi Maama Fina yaani. Abasiraamu bamanyi Maama Fina yaani. Okiwulira. So ndowooza bw'anaaba tavuddeeyo tujja kulaba ekiddako ne balooya bange. Bw'otunuulira ekiwandiiko kipya era nga nze muwandiisi w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga, kibiina Uganda eddagala n'obuwangwa bwaffe. Njagala okugezaako okunyonnyola ku kiwandiiko kino ekiva mu bannamateeka. Bannamateeka bwe bayitibwa Tulinawe, Kamba and Advocates, Co-Advocates. Ekiwandiiko kino, intention to sue, egezaako kulabula ekisooka nti mukyala kulanda mataddayo okwogera ku linnya lya Maama Fina. Wadde oba alyogerako mu bulungi oba mu bubi oba kumuwaana. Era n'okugezaako okuba nti taddamu kwogera ku kibiina kya Uganda n'eddagala n'obuwangwa bwaffe Maama Fina kyakulembera. Oba okwogera ku basawo be baakulembera mu kibiina ekyo. Singa anaagenda mu maaso n'okugezaako okubyogerako, ajja kuwawaabirwa mu maki mu mateeka. Ndowoozera mwe muvudde kiri kyagambye nti singa onoogenda mu maaso n'okuntambulako, nja kujjayo obwala. Si kubwala nti oba bwakola kutya, wabula yebbaluwa eno gy'alaze. Bwe kityo mu kumenyaamenya mu bufunze bwekikola ki bwe kiri. Muintendi nga kumugulako misango ki byeseriiriamalibakimalibyalosumumuko katonaawo mu kiwandiiko kino kitandika intention to show. We write to you in reference to above subject matter wherein we represent Namutebi Sylvia, commonly known as Maama Fina, the President General of Uganda Eddagala n'Obuwangwa Bwaffe, President of Joint Forum for Traditional Healers and Herbalist Associations, Uganda. Here in referred to as our client whose bundle will address and put to your attention as here and below. Our client is a woman of intelligence, integrity, sorry, high standing and unblemished reputation with a big following both locally and internationally. And a pinch on her reputation for a second makes her lose what cannot be replaced informed of damages and apology. Recently, our client had become a topic and your stepping stone to fame, and a day could not end without her name passing through your mouth in a defamatory and degrading manner, which in the eyes of the right thinking members of society perceived it as a truth well as not. Our client has kept it low and respectively about what you have been doing, talking on social media and other media networks, for example television interviews, radios, and so on. We wish to inform you that our client's patience has reached the maximum and her respect for you has disappeared by the ongoing and uncoordinated statements made by you. However, you should be reminded that when a handshake goes beyond
unable. It's no longer a handshake, but whistling. Recently, you communicated to the public that our client apologized to you well as not, and worst of all, our clients last communicated to you ages ago, and she has little or no time for you. We understand that the rate at which you want to use our client's image, name, and reputation to gain fame is very high, like coronavirus. But this will cause you problems. Eventually, evaluate to investigating the treatment of coronavirus. Our client in a number of clips running both to on television, YouTube, and other social media network has been abused, insulting, and damaged by calling her a following shots of words in brackets names. Amufere, which is not true. Fanster, in brackets Amufere, which is not true. A Muslim who eats 5 kilograms of pork per day, which is false and baseless. A Muslim who is known for enjoying alcohol and she often takes it, which is false. A woman who raised kids and took them out of the country to trade them as prostitutes, which is disheartening and false. Kidnap of children. A poor woman who does not have any building in Kampala nor any taxi, which is false, etc. Our client is a woman who has children, followers, friends, both locally and internationally. And the entrance of the above statement puts our client's name into a limbo of mutiness. Indeed, we could not break the videos into words, but a few statements brought out in this letter clearly the cloud about your intention towards our client. A man's or a woman's reputation is his or her property. Depending upon perception of that man or a woman, reputation is more valuable to him or her than any other property. Reputation is the statement of being held in high esteem and honor, or the general estimation that the public has for a person. In brackets, Justice Musota Stephen once said that. We reported a matter at Central Police Station, and soon you will be answerable for the same, but the following should be complied within 48 hours to wit. Officially, we withdraw all statements made against our client, whether good or bad, since they are valueless. Stop talking about our client's name anywhere, whether in good faith or bad faith, as it has been. Stop talking about her organization or group of tradition healers she heads, that is Uganda Ndagala n'Obuwangwa. Stop sending your nudes to her official line of WhatsApp, which is immoral. Take further notes that this letter acts as a warning in good faith, and our client restrained us from seeking any compensation as of now. Through, if we were to do so, we would quantify it to 10 billion. Yet you do not have it. Yours, as per Gomba Isaac for MS Turinawe, Kamba and Advocates. Mas